Yoswa essuula bbiri olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Yoswa omwana wa Nuuni n'atuma abantu babiri nkiso okuva mu Sitimu okuketta, ng'ayogera nti, Mugende mukebere ensi ne Yeriko. Ne bagenda ne bayingira mu nnyumba ey'omwenzi erinnya lye Lakabu ne basulayo. Kabaka w'e Yeriko ne bamubuulira nga boogera nti, Laba, wayingidde muno ekiro ku baana ba Isirayiri okuketta ensi. Kabaka w'e Yeriko n'atumira Lakabu ng'ayogera nti, Goba abantu abazze gy'oli, abayingidde mu nnyumba yo, kubanga bazze okuketta ensi yonna. Omukazi n'abatwala bombi n'abakkisa n'ayogera nti, Weewaawo abantu bazze gye ndi, naye mbadde simanyi gye bavudde. Awo obudde bwe bwatuuse okuggalawo wankaaki, ng'ekizikiza kikutte, abantu ne bagenda, abantu gye bazze simanyi. Mubagoberere mangu, kubanga munaabatuukako. Naye yali abalinnyisizza ku kasolya, n'ababikkako emiti egy'obugoogwa gye yali ateeseteese obulungi ku kasolya. Awo ne babagoberera mu kkubo erya Yoludaani okutuuka ku musomoko. Abaabagoberera bwe baamala okuvaayo, ne balyoka baggalawo wankaaki. Bo nga tebanneebaka, n'alinnya gye bali ku kasolya, n'abagamba nti, Manyi nga Mukama abawadde ensi, era ng'entiisa yammwe etukutte, era ng'abali mu nsi bonna basaanuuka mu maaso gammwe. Kubanga twawulira Mukama bwe yakaliza Ennyanja Emmyufu mu maaso gammwe bwe mwava mu Misiri, era kye mwakola bakabaka ababiri Abamooli abali emitala wa Yoludaani, Sikoni ne Ogi, be mwazikiririza ddala. Naffe bwe twakiwulira emitima gyaffe ne giryoka gisaanuuka. So tewali muntu alisigalamu omwoyo gwonna ku lwammwe, kubanga Mukama Katonda wammwe, oyo ye Katonda waggulu mu ggulu era wansi ku nsi. Kale kaakati mbeegayiridde, mundayirire Mukama, kubanga mbakoze bulungi nammwe okugikola obulungi ennyumba ya kitange, era mumpe akabonero ak'amazima, Era n'okuwonya kitange ne mmange ne bannyinaze ne baganda bange ne byonna bye balina, n'okulokoka obulamu bwaffe mu kufa. Abantu ne bamugamba nti. Obulamu bwaffe buligatta obulamu bwammwe, bwe mutalibuulira bigambo byaffe bino awo Mukama bw'alituwa ensi, ne tulyoka tukukolera ekisa n'amazima. Awo n'abassa n'omuguwa ng'abayisa mu ddirisa, kubanga ennyumba yali ekwataganye ku bbugwe ow'ekibuga, naye yabeera ku bbugwe. N'abagamba nti. Mugende ku lusozi, abaabagoberedde baleme okubasanga, era mwekwekereyo ennaku ssatu, okutuusa abaabagoberedde lwe balikomawo, oluvannyuma muliyinza okugenda. Abantu ne bamugamba nti. Tetulina musango ku kirayiro kyo kino ky'otulayizizza. Laba, bwe tulijja mu nsi, olisiba akagwa kano akamyufu mu ddirisa ly'otuyimusirizzaamu, era olikuŋŋanyiza mu nnyumba gy'oli kitaawo ne nnyoko ne baganda bo n'ennyumba yonna eya kitaawo. Bwe kityo omuntu yenna aliva mu miryango egy'ennyumba yo ku luguudo, Omusaayi gwe guliba ku mutwe gwe, naffe tetulizza musango, era omuntu yenna alibeera naawe mu nnyumba, omusaayi gwe guliba ku mutwe gwaffe, bw'alikwatibwa omukono gwonna. Naye bw'olibuulira ebigambo byaffe bino tetulizza musango olw'ekirayiro kyo ky'otulayizizza. N'ayogera nti. Wabe ng'ebigambo byammwe bwe biri. N'abasindika ne bagenda n'asiba akagwa akamyufu mu ddirisa. Ne bagenda ne batuuka ku lusozi ne babeera eyo ennaku ssatu, okutuusa abaabagoberera lwe baamala okukomawo, abaabagoberera baabanoonya mu kkubo lyonna ne batabalaba. Awo abantu ababiri ne bakomawo ne baserengeta ku lusozi ne basomoka ne bajja eri Yoswa omwana wa Nuuni ne bamubuulira ebyo ebibabaddeko. Ne bamugamba Yoswa nti. Mazima Mukama atuwadde mu mikono gyaffe ensi yonna, era nate abali mu nsi yonna basaanuukira ddala mu maaso gaffe.